etteeka eriyitibwa Protection of Sovereignty Bill lyaleetebwa mu Parliament neewuliriza omulundi ogusooka. Ebbaga eryo bw'olisoma ligamba nti Uganda terina tteeka lyetongodde liprovidingira batya obwetwaze bw'abantu n'eggwanga Uganda bye bujja okukuumibwamu. Era ebbaga eyo ne lyongerako nti olw'okuba ekyo kiriwo ekiti nti tewali tteeka li protectinga sovereignty ya Uganda ne bannansi, nti ekyo kivuddemu ebizibu bisatu. Ebbaga eryo ligamba mbu ekizibu ekisooka abagwira bayingiridde nnyo enteekateeka za gavumenti. Ekyokubiri ebbaga ligamba nti abagwira bateeka ssente mu bibiina by'obwannakyewa civil society wano mu Uganda, ssente nga nnyingi, ne bateeka obukwakulizo ku ssente ezo, nga obukwakulizo ne ssente ezo bikontana n'enteekateeka programs and plans and programs eza gavumenti eri mu buyinza, nti era ekyo kiwa abagwira abo obuyinza bungi mu ggwanga lyaffe lino. Ekyokusatu ebbago ligamba mbu abagwira bakozesa emitimbagano internet ne bayisaako information oba ne basaasaanya amawulire agaleetawo obutabanguko mu ggwanga n'okubanga abannayuganda tetuli wamu. Akawaayiro akasooka mu bbaga eryo kalambulula ani ayitibwa omugwira, ne kagamba nti omugwira ye muntu yenna atali munnansi wa Uganda oba munnansi wa Uganda atabeera oba atali mu Uganda, oba omaze lunaku lumu wabweru w'eggwanga, omazeyo myaka, oba ofuuse mugwira. Owookusatu ayitibwa omugwira y'oyo omuntu yenna minisita w'ensonga z'omunda gw'ateeka ku lukalala n'agamba nti okuva leero ono afuuse mugwira. Nekyo kimu. Akawaayiro kennyini akasooka mu bbago era kagamba nti omuntu yenna akolera omugwira oyo mu Uganda wano aba afuuse ejenti wa mugwira, era ne kadefininga agenti w'omugwira oyo ng'omuntu yenna atwala ebiragiro by'omugwira oyo oba ateekebwamu ssente omugwira oyo oba atwala okuluŋŋamya guidance y'omugwira oyo oba amukolera in any way, nti oyo aba afuuse agenti wa mugwira. Bw'ofuuka agenti w'omugwira etteeka ligamba nti awo oba oyina okwewandiisa ne minisita w'ensonga z'omu ggwanga. Okwewandiisa no tekitegeeza kugenda ne weeteeka ku lukalala, kitegeeza oyina okufuna permission eya minisita gwa internal affairs olyoke obeere ng'okolagana n'omugwira oyo. Etteeka lino liina obuwaayiro obulala bungi bwe libagawo oba bwe lyagala okubagisaawo, nga ligamba nti obuwaayiro obwo bwe bunaafuuka etteeka bujja kuyambako mbu okukakasa nti bannansi ba Uganda ne Uganda ng'eggwanga liina obwetwaze. Akawaayiro akamu mu bbaga eryo kagamba nti tewali muntu yenna oba munnayuganda oba mugwira akkirizibwa ku promotinga interests z'abagwira oba akkirizibwa okulemesa etteeka lyo kye liyita national interests. Naye national interests ekigambo ekyo bafureze eyo etteeka terigamba nti kitegeeza kino oba kiri. Etteeka ligamba nti tokkirizibwa kusaasaanya mawulire gonna gasobola kuleeta butabanguko mu ekonomi ya Uganda oba galeetawo general obutabanguko mu ggwanga. So kitegeeza for example nti bw'oba oli munnamawulire ng'okola mulimu gwa investigative journalist ng'olinayo ripooti esobola okuleetera ekonomi ya Uganda okutabanguka, oba tokyakkirizibwa kukola mulimu ogwo. Ekibuuzo kiri nti biki ebitabangula ekonomi, biki ebitagitabangula. Etteeka tebirirambulwa, naye ligamba nti bw'omenya akawaayiro ako oba ogenda sibibwa emyaka 2 osasule ne fayini ya biliyoni 2. Akawaayiro akalala kali mu bbago lino kagamba nti tewali muntu akkirizibwa kuwa service gavumenti gy'erina okuwa.
services zino government zewa oba zetera okuwa ffenna tuzimanyi ziri mu sekita ng'ey'ebyobulamu, ey'ebyenjigiriza, ey'entambula n'ebintu ebirala. So ebbago lino ligamba nti tewali muntu akkirizibwa kuwa service ezo nga talina lukusa lwa gavumenti. Naye ffenna tujjukire number 1 okuva Uganda bwe yafuna obwetwaze mu 1962 Uganda terina budget yonna gye yali efandinze 10 ku kinnaakyo. Era ne wenjogera omwaka guno financial ya omwaka gw'ebyensimbi 2026-2027 abantu oba ebitongole ebbago lino lye biyita abagwira ligenda kuvujjira budget eyo ebitundu almost 5 ku buli 100. Era mukimanyi nti olw'okuba gavumenti terina capacity kuwa services zonna zetwetaaganga bannansi, ebibiina by'obwannakyewa birina services nyingi zebiprovidinga. Mumanyiko NGOs eziri ewamwe maybe nga zijja ne zibalimira borehole, mumanyiyo NGO nga zisponsoringa abaana okusoma, mumanyiyo zi NGO nga zetaso ziteekawo maybe eddagala ery'obwerere, counseling n'ebirala n'ebitongole ebirala bingi ebyenjawulo. Naye organization ezo ezisinga sente ezirunning emirimu zaagyo ziva mu bantu abali ebweru abaziteekamu ensimbi. So ebbago lino ligamba nti kati okuva eweriita etteeka teri muntu akkirizibwa kuddamu kuwa services ezo nga talina lukusa lwa gavumenti. Ekirala ekiri mu bbago kikwata ku by'okulonda ne kigamba nti tewali muntu oba agenti wa mugwira yenna akkirizibwa ku influencinga oba abantu balonda bannansi oba balonda batya, oba akkirizibwa kwetaba mu nteekateeka za kulonda mu ggwanga. Ekyo kitegeeza nti ba observers, abantu abaliwo abajja nga bava mu African Union, maybe UN n'ebitongole ebirala ebyensi yonna okujja okulaba obululu bwaffe butambula butya, baba tebakyakkirizibwa kujja. Kitegeeza nti ebitongole nga waliwo ekitongole ky'empulira CEDU, Citizens I think Coalition for Electoral Democracy, ekibeerawo nga kisomesa abantu ku by'okulonda. Kitegeeza nti ekitongole ekyo tekikyakkirizibwa na kusomesa abantu balina kulonda batya. Bo violatinga akawaayiro ako osibwa emyaka 2 oba n'otanzibwa fayini ya biliyoni 2 oba byombi. Ebbago eryo lyerimu ligamba nti tewali muntu yenna akkirizibwa kufuna sente kuva mu bukiyitiddwa omugwira ezisukka emiliyoni 4 omwaka nga talina lukusa lwa gavumenti. Naye ne miliyoni ezo 4 assuming ozifunye, olina okuzanjulayo ewa minisita ow'ensonga z'omu ggwanga. Ekyo nno kitegeeza nti abayimbi baffe tebakyakkirizibwa kufuna sente ziva bweru yadde zisasulwa music waabwe. Abayimbi baffe abakozesa platforms nga Spotify, YouTube n'ebirala tebakyakkirizibwa kusasulwa sente zivaawa bweru, ate bwe basasulwa tezina kusukka miliyoni 4. Ba content creators nga abali ku social media nga aba TikTok, abali ku Twitter, abali ku Facebook, ng'omanyi nti opostingayo video n'osasulwa sente platforms ezo nga TikTok n'ebirala. Kitegeeza ebbago lino litegeeza nti naawe oba tokyakkirizibwa kufuna sente ezo nga minisita takuwadde lukusa. Era ne ligamba nti olukusa luno nga bwe nagambye si nti ogenda bugenzi newegatta ku lukalala nti kati nange ndi agent wa foreigner. No, ogenda n'owa minisita n'omusaba olukusa akuwandiise. Naye ebbago ligamba nti olukusa olwo balukuwa nga basoose kunoonyerezaako omutwe gwo gukola bulungi, olina capacity ekola emirimu gy'oyo omugwira gw'oyagala okurepresentinga. Baali bakuvunaanyeeko baali bakusingisizaako omusango n'ebintu ebirala. Kino kitegeeza nti minisita alina obuyinza bw'amaanyi nnyo nti asobola okubeesinga akasonga katini bwe kati n'agamba gwe tosaanidde kubeera ku lukalala luno. Ne bw'obanga gwe wandyagadde, ne bw'obanga gwe wandikkiriza n'etteeka eryo era n'obeera weeyinga okuregisteringa, ebbago ligamba nti tekiri automatic. Kati kitegeeza nti bw'oba wali otaddeyo opinion yonna etakkiriziganya na gavumenti
emikisa gyo mingi nnyo nti bwonna agenda okusaba okuwandiisa tojja kuwandiisibwa. Munnayuganda bw'ofuluma n'ogenda ebweru ne bw'omalayo nnaku lumu oba ofuuse foreigner. Omuntu yenna gwe waleka wano mu Uganda let's say nti sente z'ofuna ku mulimu olina gw'ozisindika eno mu Uganda n'azikubankingira oba n'azikuguliramu ettaka oba n'arwaninga bizinesi yo oba n'asasuliramu abaana school fees. Etteeka ligamba nti kaakati ebyo byonna okubikola ono gw'ozisindikira wano alina okuba nga yawandiikira minisita n'afuna permission ya minisita oyo. Ate era alina okubuulira minisita oyo buli ssente yonna gy'afuna, ate ssente ezo tezirina kusukka miliyoni 4. Kitegeeza nti ekirala ekisinga obukulu etteeka lino ligamba nti munnayuganda bw'obeera ng'oli bweru wa ggwanga oba tokyali munnayuganda, ekitegeeza nti oba tokyasobola kulonda, tokkirizibwa kulonda. Ate nga High Court emabegakawo yavaayo n'egamba nti Electoral Commission erina okuteekawo enteekateeka z'Abannayuganda abali ebweru okulonda, era ne Constitution ya Uganda tegambangako nti omuntu munnayuganda ali ebweru aba takyali munnansi. Naye etteeka ligamba nti kasita ofuluma oba tokyali munnayuganda oba ofuuse muggweera. Bago lino ligamba nti bwe liyisibwa ne lifuuka etteeka, teri muntu yenna oba oli munnayuganda oba oli agenti wa muggweera akkirizibwa kuwakanya nkola na nteekateeka za gavumenti nga tosabye lukusa lwa minisita. Bwe baba nga gavumenti erina polisi gy'eri mukola ng'olina ebirowoozo ku polisi eyo, ebbago lino ligamba nti olina okuwandiika ebirowoozo byo, olina okuwandiika ebirowoozo byebyo n'obiteeka mu kiwandiiko n'obitwalira minisita. Kitegeeza nti tokkirizibwa kujjanga ku Facebook oba ku TikTok gwe n'ovaayo n'ogamba nti kaakati gavumenti mpakanya polisi yaayo ku kino, maybe nze ndowooza polisi ya gavumenti ku byobulambuzi yandibadde bweti. Ebyo byonna bigenda kuba nga tebikyakkirizibwa, ng'ebirowoozo ebyo olina kubitwalira minisita wa interior. Ne mujjukiremu kye nabagambye nti akawaayiro 38 aka constitution kawa omunnansi ebbeetu okwenyigira mu nkola n'enteekateeka za gavumenti era n'okugezaako okuzinfuluwensinga. Kakati n'ebbago lyo ligamba nti bwe liyita bwe liti lifuuka etteeka, ekyo kijja kuba tekikyakkirizibwa. Kakati ekyo nno kitegeeza nti tokyakkirizibwa kuddamu kuwakanya gavumenti nga tolina lukusa. Bw'oba nga gavumenti ewamba abantu tokyakkirizibwa kukiwakanya nga tolina lukusa lwa gavumenti. Bw'oba nga gavumenti etulukunya abantu tokyakkirizibwa kukiwakanya nga tolina lukusa lwaki lwa gavumenti. Naye bbiiru eno yonna generally bw'ogisomamu egamba mu bufunze takyali munnayuganda yenna ali bweru akkirizibwa kusindika wano ssente ng'azisindikira munnansi wa wano nga munnansi oyo wa wano teyeewandiisiza oba tasabye lukusa kuva wa gavumenti. Bbiiru bw'eyita bweti pulezidenti waffe essaawa eno ali mu America ku mirimu egiri official egy'ekibiina. Bbiiru bw'eyita bweti pulezidenti waffe oyo ekibiina wano n'abakulembeze abasigala baba tebakyakkirizibwa kukwatagana naye kuddukanya mirimu gya kibiina. Era bbiiru bw'eyita naawe munnayuganda yenna ali eyo awagira pulezidenti Kyagulanyi oba tokyakkirizibwa kuddamu kumuwagira nga tolina ki lukusa lwa minisita, olw'ensonga nti bw'omuwagira oba promotinga bbiiru kyeyita interests za foreigner. Etteeka lino bw'olisomamu lyonna, first of all lireetawo political persecution, akawaayiro namba 43 aka constitution gye kagaana, kubanga oyo yenna atakwatagana na gavumenti baba bagenda kukozesa tteeka lino okukuliisa akakanja buli wamu wooli. Ekyokubiri, etteeka lino lijjako abantu eddembe lyabwe, lijjako abantu obwetwaze bwabwe obubaweebwa akawaayiro namba 1 aka constitution. Libajjako obwetwaze ne libuteeka mu mikono gya gavumenti. Ate nga akawaayiro akasooka kagamba nti gavumenti ekola ku lw'abantu era abantu be bagisalirawo kikyekola era basalawo ebafuga etya. Etteeka lyo lijja obwetwaze mu mikono gy'abantu n'obuyinza mu mikono gy'abantu ne bugiteeka mu gavumenti, ate ne bugamba nti gavumenti eyo tokyalina kuddamu kugiwakanya nga tekuwadde lukusa lugiwakanya. Obukulembeze bw'ekibiina wano mu Uganda bwagenda ku palamenti era ne buteekamu ekiwandiiko. Bagendayo jjojuzi ku Monday ne buteekamu ekiwandiiko nga kisaba palamenti etteeka lino erigobe mu bulambalamba bwalyo. Ekibiina tekyasaba nti etteeka likyusibwemu oba akawaayiro akamu kagibwemu, nedda.
ekibiina kyasaba nti etteeka lyonna ligobwe kubanga bw'olitunulira lyonna lizze okuggyako abantu obwo obuyinza n'obwetwaze bwabwe byennyini etteeka ate lye bugamba nti libuzze okukuuma. Ekibiina era kyawakanya etteeka lino nga ligamba nti etteeka lino bwe liyisibwa paalamenti nga bwe liri ligenda kuba lireeseewo political persecution constitution gyegaana ligireeta litya. Nkugambye nti minisita alina obuyinza bungi okusalawo ani ayogera ku gavumenti ani atayogera, ani akomentinga ku nteekateeka za gavumenti ani atakomentingako, ani afuna ssente okuva mu lyo liriyita abagwira ani atazifuna n'ebintu ebirala. Bino byonna bw'obitunuliramu kubanga Uganda yaffe ffenna gye tulimu mugimanyira manyi bwe badde etambula. The clauses in this bill amount to restrictions on the human rights guaranteed by the Constitution for every citizen of Uganda. Nti obuwaayiro obuli mu bbago lino bukolanga obukwakkulizo ku batya bannansi ba Uganda banaakozesa eddembe lyabwe eriri mu ssemateeka. Naye mu kuteekako obukwakkulizo obwo akawaayiro 43 aka Constitution ke nabalambuludde buba bukamenya olwaki kubanga akawaayiro kukagamba nti yadde osobola oteeka obukwakkulizo ku ddembe erimu obukwakkulizo obwo bulina okuba nga buli acceptable and demonstrably justified in a free and fair society. Ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform kivumiridde era ne kiwakanya etteeka lino ne kisaba ne paalamenti teriyisa erizzeeyo lyonna. Tukunga bannayuganda mwenna gye muli nammwe okwongera eddoboozi lyammwe etteeka lino liwakanyizibwe kubanga etteeka lino bwe linaayita ligenda kukyusa obulamu bwo gwe nga munnayuganda mu ngeri nange kennyini kamwakoogera gye sisobola nako. Kigenda kyusa everything that you've known about your life. Kigenda kukyusa engeri gy'olivingamu obulamu bwo, kigenda kujjawo services ezo ebibiina by'obwannakyewazi ebibadde biwa abantu olw'okuba nti gavumenti tesobola. So etteeka lino ligamba nti gavumenti bw'eremererwa okuwa service emu tewali mulala yenna akkirizibwa kugiwa. Etteeka lino ligamba nti okuva weriyita tokyakkirizibwa kuwakanya gavumenti yonna eri mu buyinza ne bwoba togiwagira. Twalabyeko gavana wa Bank of Uganda ng'agamba nti etteeka lino bwe liyita ligenda kukyusa ekonomi ya Uganda yonna ligikuba epaka ku ttaka. Muyinza okulowooza nti bwe twogera bwe tutyo tuba tujjubisa oba twexaggeratinga naye bwe linaayita munanjulira. I'm Solomon Serwanja. I give my thoughts and perspectives on the big stories that shape our narrative. This week, we must confront a document that has the power to fundamentally alter the relationship between the Ugandan citizens and the state. That is the Protection of Sovereignty Bill 2026 that landed on the parliamentary floor like a thunderbolt. While it arrives under the noble banner of protecting our sovereignty and our independence, a deep dive into its clauses reveals a mechanism that may inadvertently dismantle the very democratic fabric it claims to safeguard. So we believe in the power of hard questions. And today, I must interrogate whether this bill is a shield to our nation or just a muzzle for the citizenry. The logic of this bill begins with a staggering irony. The exclusion clause that is well located in Part 5 of the bill. So it creates a foreign agent registry for anyone receiving money from abroad. However, the state has performed a move of breathtaking legislative audacity by exempting itself. While the government remains free to receive billions of money in foreign aid, grants, and loans, the ordinary Ugandan is told that a simple remittance from the diaspora or a grant for a local project could make them foreign agents or agents of a foreigner, which of course is liable to 20 years in prison under Section 10. This creates a monopoly on global connections. The state may have international partners, but the citizenry who does the same is viewed with suspicion. This bill represents what may be the final strike to obliterate, erode, and degrade civic space in Uganda. Our civil society organizations and NGOs, which are critical to the state, work in different sectors, including the health sector, education, good governance, democracy,
and advocacy, they largely rely on foreign-based funding. By strangling these financial lifelines, the state is not just regulating organizations. It is performing a systematic shutdown of the only platforms left for scrutiny for those in power. Perhaps the most chilling betrayal lies in Section 1, the interpretation. In a single stroke of a pen, the architects of this bill have redefined our identity. This bill classifies any Ugandan citizen living in the diaspora, the very people who sent home about 1.2 billion shillings in remittances in 2025, as foreigners. Asking our own citizens to declare themselves foreign agents is not just a stamp to economic development. It is a step-for-step chess that criminalizes anyone working in international companies. Crucially, under this bill, one can be labeled a spy or handed more than a decade of imprisonment, not just for a proven crime, but even more, just a mere suspicion. That is the absolute discretion of the state to decide. Now, this isn't just a social crisis, it's an economic autopsy in waiting. Already the Uganda Bankers Association has issued a very stunning and desperate call to the Attorney General. They are sounding an alarm on Section 22, which caps foreign funding to 20,000 currency points. That's about 400 million Ugandan shillings, without written approval from the minister. In a country where banks rely on capital from foreign shareholders to meet the Bank of Uganda's minimum capital requirements, this is a self-inflicted heart attack. If the banks cannot raise capital from their international partners without navigating the political registration desk, they cannot lend. If they cannot lend, the economy stops breathing and suffocates to death. Even our most productive sectors are not safe. Consider tourism, which brings in about 5.8 trillion Ugandan shillings annually. Under Section 14, anyone working with foreigners, that includes guides, hoteliers, travel agents, they must register as foreign agents, a certificate that they must renew after 2 years. This isn't regulation, it is stigma. We are effectively branding our ambassadors to the Pearl of Africa as registered tools for foreign influence, adding a layer of bureaucracy to a sector that should be celebrated, not to be policed. By labeling dissent as economic sabotage, the state is effectively outlawing the demand for accountability. The Clerk to Parliament has instructed the Committee on Defence and Internal Affairs to get public consultations for only 7 days, ignoring the standard 45-day period mandated by parliamentary rules of procedure. Let me be specific. That's Rule 129. So why the rush? We have seen this script before. It's not new. It has been implemented in countries like Russia, Georgia, and Kazakhstan. These laws do not protect sovereignty. They protect the state from accountability. Every Ugandan should care, because when sovereignty is weaponized, the truth becomes the casualty. So, this is a call to action for every Ugandan to raise your voice. Do not be deceived. This is not just a fight for civic space. It's not a fight for NGOs or for the wealthy who handle 400 million shillings and above. It is a curtailment for every single one of us. It is a siege on our right to connect, our right to work, our right to speak. Sovereignty belongs to the people. We must stay the course and insist that the law, contrary to our constitution, won't stand. I'm Solomon Serwanja, and this is my view on the state of our republic through my lens.